Mugencha lero. Akasatire Entebbe lumbu ya tuuka tatuuka wa enare mawabi dechibinache Omuttemu une ya kuwa bakaza abasanyufu. Ebyo kwerinda binyeseddwa guruguru ku kisawe kya nyonyi Entebbe wakati mbiwulirwa nti omusajja kawandula bigambo Fred Hajubi gwe bakazaako eri alumbuye kemiko ali abadde asinzire Bulaayo okulokota Government ya Museveni atuusiddwa mu ggwanga. Amawulire gayita juzi ku lwokusatu nti lumbuye baamukwatira e Buturuuki gy'abadde abeera kyokka okuva olwo waliwo bingi ebibadde biyitingana nga Government egamba nti yakozesezza poliisi y'ensi yonna okumukwata. Kakana mawulire gagamba nti lumbuye bamutuusizza mu kireki kyeseza leero newankubadde tekinnakakasibwa bulungi era bannamawulire bagobeddwayo ku kisaawe Entebbe. Olunaku lw'eggulo Minisita omubeezi ow'ensonga z'omunda Henry Okello Odm yakakasizza nti lumbuye bamusuubira okutuusibwa kuno leero. Omubaka akiikirira kya Dondo East nga y'omu ku bannamateeka mu kibiina kya National Unity Platform Wadanku Nyingi agambye nti yasazeewo okugumba ku kisaawe ng'alindirira omuntu waabwe kyokka agambye nti tebannamulabako. Lero kunonyeleza kwaffe kutulaze nti Government yako na yabuki nze nyonyezi welako ano omusaabaze wa oweli nyalumbuye ni wankuba denga ezitu sezo na tugezeza ko nafo kunonyeleza tutunawa ukabonero karaganti mulimu muna Uganda ayoge wako omumutuze wetaki tulaita lumbuye tuongedo kweke nenyanga ni nyonyezi sigade yonga Emirates na Ethiopian ya elazo nazi chaniko musaabaze gwebabuki nze konga lumbuye na yenga amanyi gafe tugatadde okubanti singa baleteddwa tulina okutya nti ayinza okutulugunyizibwa. Ate Charles Twine ayogerera ekitongole kya poliisi ekinoonyereza ku misango yasabye bannayuganda bakakkane nnyo ku nsonga za lumbuye. Katulindemuko tulabe ekigenda mu maaso nekuba nkutegeeza. Fred Lumbuye musajja gwe batakubira bigambo era ayogera nnyo ennyenje ne zikunkumuka. Amaze ebbanga ng'akozesa omutimbagano okulokota Government ya Prism 7 era abantu abeeyambisa ennyo omutimbagano bangi babadde bamugoberera. Egimu ku misango egimwolekedde kigambibwa nti Ebuturuuki baamukutte lwa kubeera nti ebiwandiiko bye by'obutuuze byadde biweddeko. Wabula Government ya Uganda esubirwa okumugulako omusango okukozesa obubi omutimbagano ng'era kigambibwa nti yasaasaanya kalebule okubika Pulezidenti Yoweri Museveni. Government ya Uganda ekubye enkyukira ku ky'okuggulawo amatendekero g'abasawo abayizi abadde ab'okutandika ng'ennaku z'omwezi asatu omwezi guno nga bwe kyasooka okulangirirwa kaakano ennaku zisembezeddwa amatendekero ga kuggulawo nga 13 omwezi guno ogw'omunaana. Amatendekero g'abasawo ga kuggulwa mu Iwagu bagenda kusooka n'abayizi abali mu mwaka ogusembayo. Professor Mero Kwakol, senkulu wakachia kavunanzibwa kumatendekero agawaggulu aka National Council for Higher Education, agambye nti newankubadde ennaku ez'okuggulawo amatendekero zisembezeddwa, naye ensonga ey'okugoberera amateeka ag'ebyobulamu ku kirwadde kino COVID-19 yakuteekebwako nnyo essira. Okwakola agambye nti mu nnambika empya olutuula olusembyeyo okubaganya ebirowoozo ku ky'okuggulawo amatendekero gano nga 5 omwezi guno kyakkaanyiziddwa kunti n'enteekateeka ey'okugema abayizi abagenda okuddayo okusoma yakolebwako ku matendekero gaabwe so si kunoonya gye banaabagemera nga tebanaddayo ku ssomero. Abasomesa n'abayizi bonna baabadde balabuddwa nti balina okusooka okwegemesa ng'olunaku olw'okuggula amatendekero tennatuuka nga baabadde bawereddwa wiiki ebbanga lya ssabbiiti 3 zokka naye kaakano mu nnambika empya kikkaanyiziddwako nti baakubagema nga bazzeeyo ku ssomero. Ekitongole kya National Council for Higher Education ebbaluwa gye kyawandiise abakulira amatendekero kyawandiikidde abakulira amatendekero CBS gyerabyeko eraze nti amatendekero gano galina okukomyawo abayizi abatasukka 33 ku buli 10 okusoma obutereevu abalala bajja kusomera ku mutimbagano ku mukutu ogwa Zoom. Amatendekero galagiddwa okuteekawo enkola ez'okwetangira ekirwadde kino omuli okwambala mask, obutakozesa nnyo ntambula ya lukale abatasobola kukyebeera, bagoberera ebiragiro eby'okunaaba mu ngalo, okutambula ne sanitizer, obutajjaako mask n'ebirala ebiringa ebyo. Ayogerera National Council of Higher Education Waigoro Sao agambye nti akakiiko era
kakulondo ulanga amasomero gonna oluvannyuma lw'okuggulawo olwakadde akatono akagaweereddwa. Wabula otunuulira ebbaluwa egamba interministerial meeting be baatula ne basalawo bwe batyo. So issue yabadde ku bbaluwa ensobi yabadde yeewaffe okwetegeka si kwa maanyi nnyo kwe balina okukola nga bwe walabye ekiwandiiko kuba ekintu eky'amaanyi era minisitule egenda kubanga etugayidinga kuba eky'amaanyi ekiriko kyakwegemesa. Ekiwandiigambye nti obakinza obakalubirizaamu kwe kufuna eddagala naye ebyo byonna minisitule ne National Medical Stores ate balina okumanya oba by that time webatugambye eddagala lina balifunisa. Ebyamasiki bine kugondera SOPs ng'okunaaba mu ngalo era bagambye nti okukebeza kujja kubeera kukebera muntu nga banze kulaba obubonero. Ye minisita omubeezi w'amatendekero aga waggulu Dr. Jesse Muyinga agambye nti abaana baakutandika okugemebwa okwosa enkya ku bbalaza. Tandika ku Mande vaccination abaana batibagemeddwa gye bali enteekateeka ejja kukolebwa bagemebwe gye bagenzi gyebanaabeera naye eggwanga lyonna ligenda kugemebwa abasomesa bonna n'abayizi abamu era mangu ddala nga bamaze okulaba nti ennamba zirizo nabo egemeddwa tujja kuggulawo. Banyini masomero agobwa nanyini mu kibiina ekibagatte ekya National Private Education Institutions Association in Uganda bawandiikidde minisitule y'ebyenjigiriza ne Paalamenti nga beemulugunya ku minisitule y'ebyensimbi olw'okulemerwa okufulumya ensimbi ez'abasuubizi ba pulezidenti okubayambako ng'amasomero. Prism 7 muggalo gwasooka yalagira minisitule y'ebyensimbi okuwa amasomero goba nanyini obuwumbi 20 ziyambeko okuyimiriza amasomero ago n'ensimbi endala obuwumbi obuse bubiri n'ekitundu ziyambe banyini masomero okusasula mabanja gaabwe kyokka n'okutuusa kakano tebayibwanga yadde omunwe gwa siringi. Minisita w'ebyensimbi Matia Kasaija olunaku lw'eggulo yalangiridde nti gavumenti erina ssente zegenda kuwa bamasomero era nti ssente ezibabanjibwa n'abawagabuwa batunde ku bintu byabwe basasule amabanja ago kyokka banyini masomero ago bwannannyini nga bayita mu kibiina kya mu ssentebe waabwe Asadu Kirabira bagambye nti baddukidde mu Paalamenti ne minisitule y'ebyenjigiriza okumanya ekiremesezza ensimbi ezo okubatuukako. Kati ku nsonga zino zonna ze njogera enteekateeka eyo egenda mu maaso tulabe lwaki ebintu bino pulezidenti by'asuubiza tebituukirira kiki ekyalina okukolebwa lwaki tekyakolebwa baani abakiyimiriramu okulaba nti kikolebwa era ki ekirina okukolebwa mu kiseera kino ekyo tugenda kuvaayo tukinnyonnyola abali mu byenjigiriza mu wiiki eddako. Bano era bagamba nti amasomero mangi galemeddwa okukozesa n'enkola ey'okusomeseza abaana ku mutimbagano nga minisitule y'ebyenjigiriza bwe yalagira kubanga tebalina bisaanyizo. Ne batuteekako kati ebyokusomera ku mitimbagano virtual learning, internet, ICT, biki teryabisobola abasomesa tewali basomesa basobola kubisomesa amasomero tegalinafuna capacity tewali nkola tewali system tewali policy ku nteekateeka eyo eya virtual tebaddeewo lwaki kubanga oyo yennyini minisita y'omu ku balemesezza okufuula ebyenjigiriza priority kubanga singa gavumenti yali efuula ebyenjigiriza priority kitegeeza nti waali baddewo investment mu bintu ebyo bisinga okubeera ebyomu. Manya obubona obuddo obw'eddembe lyo tonyigirizibwa ddembe lyo ery'obwebange. Omuntu yenna alina eddembe okusiima munnabyamizannyo abasinze ku banne nga munnamateeka Vivian Namale bw'annyonnyola. Newankubadde ssemateeka alambika bulungi nnyo ku kutumbula kw'ebyemizannyo ng'ekimu ku bigendererwa by'eggwanga obusiimo buno awamu n'obweyamu bwonna buweebwa mu ngeri ya kyeyagalire oba ey'obwannakyewa kubanga tewali nambika ntongole mu mateeka ya kusiima bannabyamizannyo bano. National Council for Sports awamu ne Ministry y'ebyenjigiriza n'ebyemizannyo bali mu nteekateeka ya kubaga nambika ya kusiima mu bantu bano. Naye nga wetwogerera wano munnabyamizannyo tayinza kuvaayo n'awangula gavumenti oba kitongole kyonna mu mbuga z'amateeka bwe kiba kiremereddwa okutuukiriza obweyamu oba ebisuubizo byekyakola awatali nkolagana yonna eri mu buwandiike. Munnakibiina kya NRM mu kakongoliro era eyavuganya ku kifo ky'omubaka wa Paalamenti wa Bukomansimbi North Hajidi Rubyai Kisiki atutte ekibiina kye mu kkooti ng'ayagala kimuddize kaadi y'ekibiina gye baamuggyako n'okumulira ensimbi ezisukka mu buwumbi omukaaga. Hajidi Rubyai mu kamyufu k'ekibiina akaakaggwa yavuganya ne Ruth Katushabe era mu kusooka Rubyai yalangirirwa nti yali awangudde akamyufu wabula ate oluvannyuma kaadi ekibiina ne kigimuggyako ne kigikwasa munne Ruth Katushabe.
Lubya ya agambye nti buno obunyazi bwennyini radio geri tagambika obwakolebwa ekibiina kye ng'alumiriza nti abakulira ebyokulonda mu NRM baakola olukujjukujju ne bagattamu ebyalo ebitaaliyo basobole okunyweza obuwanguzi bwa katushabe. Hajidi ebyalo byayumiriza nti tebiri mu bukomansimbi North kwe kuli Kabula Soke, Bukayo, Makoni, Chaba Mugijishe, Mifunwa, Bama, Nyaziza, Chibale, n'ebyalo ebirala. Akasunzula kangendera bubi banzi bako flaga yange. Samatira kubanga ebyanzi bisako flaga abanabo komansimba bitegera bulungi ne banzi jako flaga ne nyiga nnyo ne mpulanga kimpisiza bubi. Nebongera konti atene najibaguza ebe nane binuma kyemudende kae nsonga mpabide kibina cheni ya rem kubanga ye muzadde waffe fulaga yange njetaga mbubi ne mbulungi nekyo kubiri njagala kundirira nateka musereza nge nyingi esereza ze nateka muzo nanze etaga kubanga bajinzi jako mu bucyamu beba bagamba nti bajinzi jako mu butufu mba tutte mu kodi okuza je kuli obujulizi bujje ebintu byempabye bijja kweyogerera byokka. Choka tuogede kuna amyoka sente wakachoke vio kulonda mu NRM John Arimpa Chijaji na agama anti tebandafuna chwandi kocho na chila ganti chibina bachuwa avide kina komedo kwa simanyi issues za raisinga siya titana masavinga wena chifuna imeja kumeka komenti wakati mja nakora komenti kudokumenti jesimanyi wevate liyo Chokaba noluva nyuma bawa angula muna chibina cha NUP Godfrey Kayomba Solo mukalua kaliko vao mpiteo. Ama huli na gebi ya mizanyo muma huli na gafaga cha basa fama. Bana Uganda abaddu sibabidi Immaculate Chemutai ne Juliet Chekwel bali meduo kuangula mudali mpakezo kwetu olebyalo kilomita za nambiri ezibadde wonga bucha. Immaculate Chemutai mumisinde jina kute chifucha kumina mkaga adu kidesawa bili neda chika satu mbili nobusikonda bili mbo satu. Juliet Chekwel akute chankaga munana ngemisinda jidu kidesawa bili neda chika na mbili nobusikonda kumina butano. Banda Kenya wabili beba wangu de misinda jino Perez Chepuchichiri awangu de Zabu Brigitte Kosigei akute chakubili na wangu la Feza atemunansu Amerika Mole Seido akute cha kusatu na wangu le midali na mudali ogwe chikomo. Kusaa musavu neda chikana mutano muna Uganda omulala omukazi Maslin Chelengat agenda kulabika kwa mchisawe nga avuga nyamu mpakeza mito mtualo. Webuke redele ronga China ichakule mbede chimeze che midali yedina china na mugumu okuli jazabu wa satu musavu feza abili musavu na eje chikomo kumina musavu. Amerika ya kubiri ne midali chikumi mugumu kuli zabu wa satu musatu. Japani ya kusatu ne midali ya tano mwebili. Ungereza ya kuna ne midali ya tano mwenda. Abala naba labweba tionga Uganda mpakazino ya kafune midali na kuli ujazabu ebili feza gumuno gwe chikumi mugumu. Amauli lukuwe wewe gwanga. Wabadde huu akasatira kamanyi mu kibuga tokyo kya Japan omusajja Omuttemu asowodde ekiso kyabadde akukulidde najja fumita abasaabaze babadde nabo nga batambulira mu ggaali y'omukka kakana abantu kumi abalese batonya musaayi. Omusajja ono Kalitima atemera mu gy'obukulu asatu mu mukaaga poliisi ya Japan emuvumbagidde n'emussaako obunyogoga kyokka bw'abuuziddwa ekimukozesezza bino agambye nti ye mbulamu bwe tayagalira ddala kulaba ku mukazi nga musanyufu. Omuttemu agambye nti buli lwalaba omukazi ng'aseka ng'atema akakule yadde amwenyereketa kimujja mu mbeera ti ne ku luno munda mu train mubaddemu omukazi amwenyereketa era olumulabyeko obusungu ne bumulinnya ku mutwe n'ajjayo ekiso. Ddereeva wa train oluwulidde akanyolagano mu kyana ky'eggaali ekimu awaliziddwa okugiyimiriza amangu ago Omuttemu agibuuseeko n'atonta naye abasaabaze bamumezeeko ne poliisi n'etemezebwako mu bwangu ddala omuyigo ne gukwajja. Kigambi bwa nti oluvannyuma Omuttemu yeewaddeyo yekka mu mikono gya poliisi ng'abuliddwako we yeekukuma. Mu bantu ekkumi baafumise ekiso okubaddeko n'omwana omuwala asoma ono ayisiddwa bubi nnyo nga kigambibwa nti ekiso kimuyuzizza olubuto n'ebyenda ne biyiika. Obumenyi bw'amateeka obw'engeri eno tebutera kulabikako e Japan ate naddala mu kiseera kino ng'ebyokwenda binywevu nnyo okwetoola eggwangiri olw'emizannyo gya Olympics egigenda mu maaso. Wabula myaka egiyise wasibuseewo abatemu abakozesa ebiso era mu 2019 waliwo Omuttemu yalumba abaana b'essomero n'abasanjaga mu kibuga Kawasaki yatirawo babiri n'abala 18 ne balumizibwa nnyo.
banafe ya gesa wazino kangamalize mbufunze. Ebyo kweni ndabinyweze duwa guruguru kuchisawe chenyo nye Entebbe, edange tuwakafuna agamba nti chitufu omusajja kawandula bigambo Fred Kajubige wakazake ili alumbuye kemiko ali ya komeze duwa umuchirechi kese za lero na pamu komeze awo neba nabala mwenda edamu chisela chino waliwo enkungane waliwo akafubo wakatude wakati wabakulu mbitie bienja ulo bongero kutese ganyano kukanya kumsonge salizimu ezi kuwata kukwati wako alumbuye. Government yekubye nchukira mu kugula amatendekero gabasawo abayizi yabadde abadabo kutandika nga 3 omwezi guno bwe kyangabe kyasoso okulangirirwa kaakane na kuzisembezeddwa amatendekero gagenda kugula awo nga 13 omwezi guno. Munaye nare mukakongoliro ere yavuganya kifo kyombaka wa Bukomansimbi North Haji Dirubya Ichiziki atute ekibiina kye mu Kooti ayagala kimuddize kadi y'ekibiina gye bamuggyako n'okumuliira ensimbi ezisukka mu buwumbi omukaaga. Wabadde wakasatira mu kibuga Tokyo ekya Japan omusajja Omuttemu bw'asobodde ekiso n'afumitafumita ababadde nabo mu ggaali y'omukka kakana alumizza 10 ng'agamba nti ye kimujje mu mbeera kwe kulaba ku mukazi amwenyereketa. Banaffe ge mawulire nkyaleero tubagala nnyo ku y'obujjajja agunde gundo omuterega.